omugenzi eri Kategaya abasajja ba Nadduli abantu kikeekyo basanyufu abafa n'abakyala abalamu baali basanyufu eri gavumenti abamu tebayiga kuba Nadduli yali baleta kyasobola kwogera kigambo Museveni mu kamwa ke naye bwe bamuyita ne bamwayo akasente akatono kabuliko ali Haji Nadduli oyo mukwano gwange ennyo yali musajja w'amaanyi nnyo naye ekyewuunyisa nti we tutuukira awo ng'ennyumba gyasuzeemu ng'ate Mpiira Bigayirwe ye yagimuzimbira yali Kaawo wa Luweero kati Mpiira Bigayirwe bw'agimuzimbira ate natatransfaringa biwandiiko kubiza mu mannya ga Nadduli Mpiira n'afa Mpiira Bigayirwe bw'afa baabaana bajjawo bujja biwandiiko nti eno ennyumba yaffe kati Nadduli talina waabeera gavumenti yamuwa sente oluvannyuma neesasulawo nemuwa awalala n'afuna wazimba awalala era waabeera naye bw'ogenda obba tunula mutabani wa Nadduli enfa gye yafaamu Jakana mu bintu ebyokuzannya mu bintu ebyokusaagirira n'oli n'akeera ku makya nti omwana wa Muse mu mbeera eyo ng'omwana waffe ate nno Nadduli yafiirwa oyo yekka Nadduli yafiirwa abaana bawera 6 ng'ali mu lutalo actually raundi bujasoko okuza yonna yaggwawo yatandika mpya n'atandika bapya naye ng'ali mu lutalo abantu bafiirwa baali baki baali bayitirivu ng'era bangi ddala naye bw'osanga abantu nga Nadduli ng'era akyagamba nti nze mpagira Museveni olumu obeewuunya entegeera yaabwe bamuwa minisita emyezi 2 emyaka 2 nga ne bamala ne bamusuula ng'ate waliwo abatatugasa nga Sam Mayanja twalya bbanga ki Museveni zimu okuva mu Uganda bw'aba Museveni atufuza emyaka 4 kkiriza nti gwe nange tetuliraba ku gavumenti ya Uganda nga tewali kye bayita Museveni zimu buli abanajja banaabanga bali mu Museveni zimu nga bajja okukirwanyisa nga tebakyongeddeeko ng'abatandise kukirwanyisa mu 2026 okulwanyisa Museveni zimu kiveewo twetaaga emyaka 6 okuva leero okutereeza nti omuntu bw'akola asasulwe era obukulembeze bw'abanga Kyagulanyi yabukutte ajja kuweza 8 nga tanatereeza ggwanga kulizzaayo Museveni walisanga mu 1908 ate nga waali wabi nnyo eggwanga lino twetaaga kulizzaayo mu 1962 naye Kenya nga baatereeza nga bavudde mu mirembe gy'abamoyi abaafuga emyaka emingi dameji ya Moyi teyali y'amaanyi kwenkana ya Museveni Moyi yafuga emyaka 29 Museveni yakatufuga emyaka 39 naye Wakabaka bw'omanye ebweru obufuzi obwensikirano bw'omanye ebweru wa Buganda nga mwami Museveni tabawa musaala abafuzi baayo ffe Buganda ffe twagaana sente ze miliyoni 5 eza buli mwezi abalala bonna bazitwala era teriyo obufuzi bwansikirano buliko nga aliko si muwagizi wa Museveni taliyo ab'ebusoga bebadde bakyasembyeyo era baawuzise nga bataddeko wa Museveni ate nga bakayanira na bikayanire waffe alina okubaawo waffe alina kuva mu lunyiri lwena alina kuva mu lwena mu mbere bwe yawakanya Museveni yasibirawa teyasibira mu kkomera olubiri balwokyanga abayokya n'olubiri tebalwokyanga abookya enkoomi kimbowa Federo bakamutuma ani yalimu omuganda w'amaanyi yali badde Ssemwogerere Paulo Kawanga era okulonda okwo kwaleeta ne Muhammad Kibirige Mayanja wa Jema yalina poliisi esinga okuba ennungi mu ebyo kubanga yaleeta enkola ye ey'abaana bonna basome nga agikopa Botswana kuba yali munnabyanjigiriza Museveni bonna basoma agijja ku Kibirige Mayanja gwe agibbako era nga bolaba n'okugyawo omusolo gw'omutwe bwakukopa ku Besigye Museveni mukopi mulungi era that's why abantu ba NRM bulu babeera obawulya nga bagani mwabagala okujja mu buyinza mujeyo programu yamwe mugitulage Museveni okuva mu myaka gy'ekinaana nga ze mbukulembeze talina kye yali akozeseza nga kike n'aba minisita bona kuba bwe yajja mu kinaana mukaaga paka 9 yali n'atambula na Ssemwogerere nga script zonna zaakolerako za Paulo Kawanga ki okuva mu kinaana paka mu 9 okuva mu kinaana mu mukaaga avudeyo mu nsiko paka mu 9 mu mukaaga polisi zizona zalinga za Ssemwogerere ate nga bagamba nti yayita Ssemwogerere bagende mu nsiko bota atubye Ssemwogerere n'agaana era Ssemwogerere n'agenda ku ludda opposition kubanga ye Ssemwogerere yakkiriza n'ebivudde mu kulonda Ssemwogerere takkiririza mu kuyiwa musaayi yali amanyi nti okugenda mu nsiko kujja kuvaako kuyiwa kw'omusaayi gw'abantu era Ssemwogerere yali astadinze olutalo olwali mu Angola Jonas Savimbi ng'alwana ne Jose Eduardo dos Santos owa yo ng'abafudde abantu bangi
ngateese mwogerera akiraba nti okulinda emyaka 5 ne giggwako n'enzija ne nnwanira mu kalulu akaddako kyali kyangu okusinga okugenda mu nsiko. Yeetaba nti omusajja ajja kufuuka enkongolo gye bujja. Yes. Era teyalowooza banyo tebalowooza nti Museveni yali awakuva mu nsiko emyaka egy'etaano. Era ayamba Museveni okuva mu nsiko emyaka egy'etaano lwe lutalo lwali wakati w'abakyoli n'abalanga omunda mu gavumenti y'Obote. Lwe lwavaako okufa kwa David Oito Ojok bwattibwa then ne kiyamba Titokero Lutwa okujja okuwamba gavumenti y'Obote. Naye senga Titokero Lutwa teyawamba gavumenti y'Obote abayeekera baati balina bafuna maanyi gajja kuyingira mu gavumenti. Naye bino byonna byonna bituna n'obizaayo emabega. Mwami Museveni bw'oli gwe nkugambye kalaawa nnume akimanyi bulungi nnyo nti tosobola kubeera muwanvu nga waliwo abawanvu abakusinga. Azze emirimu gy'osobodde okubanga okola weebalire ddala gwe munaffe atugoberera. Ndine Senta Musewandagi mu Nansana municipality. Kozi Nansana ni municipality? Nansana municipality. Nga municipality nyingi. Si nyingi, ntono nnyo. Nansana municipality. Ntono nnyo. Ki ekikola municipality? Kubanga lwaki gw'ogamba mbu Nansana municipality nyingi ate nze ne nkuwakanya. Mu site 10 eziri mu Uganda. Temuli mu site yenkana Nansana municipality bunene na bungi bw'abantu na financial muscle. Ekitundu okukiwa municipality kiba kirina kuba na kinaki? Ekitundu kiwa municipality waliwo omuwendo gw'abantu ogulambikiddwa mu tteeka ogugamba nti abantu bwe bati baali badde bakola municipality. N'emisolo egivaayo? Ne ssente kyali badde kyesobola okwerabira ne site okugaba site. Naye lwakuba bano criteria gye bagoberera si eyo gye tulowooza. Bo Museveni ebimusanyusa byakola. Kugambye tulina site 10. Ku site 10 tekuliiko site yenkana Nansana municipality bunene bungi bw'abantu na sente ezigivaamu emisolo tewaliwo site site ne municipality kiriwo okulina okusinga. Ekisingako eba site. Kubanga municipality eba n'omubaka wa parliament omu. Naye ate yo site eba ku level ya district. Nti eyina omubaka wa parliament omukyala agikiikirira ate buli division mu site neba n'omubaka wa constituency. Kati Nansana bwefuuka site twali badde n'ababaka ba parliament 5 nga buli division eyina omubaka ate ne tubaayo n'omukyala atukiikirira munda mu parliament. Naye Nansana ngaze ekyekanidde awo okugyongera ogisalamu ogiwa oba city status? Nansana ku district 149 ze tulina mu Uganda. Nansana municipality eyinako district zesinga obunene n'obungi bw'abantu eziwere 10. Kisoboka kiti ekyo? Kisobokera ddala nnyo. Olulala ojja kumpita wano nga nina statistics zange nkuwe figures nkubuulire kubanga kankubuulire Kiruhura nga district eyina abalonzi emitwalo giri 2 eyina abantu bonna mu mitwalo balonzi mitwalo nga 22 ate Nansana municipality tugenda 4. Ffe tulina abantu emitwalo 61 Nansana municipality. Abantu betusinga obunene bangi. Buza ku bantu bo. Banyabo ne baseba batuulize era batulaba na gye musinziira. Mbalamusizza ze Senta Musewandagi. Mbeebaza abatugoberedde. Neebaza abatuwadde comments. Neebaza abatuwadde likes. N'abo ate abatuvumiridde ku posti zaffe nabo mbeebaza. Kuba nabo batugoberera. Naye kyenjagala okusaba. Otekeke namba ye yesimu kuli ayina ekirowoozo kyawukana ku ky'omugenyi gw'okyazizza akusabe naye omukyaze bagambe nti nze okukyala wano ku ccano yo sisasuladde siringi 5 ate gwompa. So tebalinaabo sente ze bagamba nti Kimbowa asasuza miliyoni okutuula ku ccano ye. Ayina ekirowoozo ekyenjawulo. Yabajja. Ffe ebimu ku birowoozo bye tuwa era ntera nnyo okugamba nti bino ebirowoozo by'ompulira nga njogera birowoozo byange. Gwe fuuka enjuki londamu akatono ennyo akakugasa. Ebitakugasa bikole ki? Bindekere. Ate by'otategedde tutera nnyo okuwunzika ne Kimbo wano nga tugamba nti gwe atatutegedde awo we tukwagala. Kati tunakola ki? Abatakwase mutwe tuli kutegeza wapa. Kagezi Munnyo yagamba bw'osomanga ekiwandiiko oba bw'owulirizanga ebigambo n'otabitegeera kiddemu omulundi ogwokubiri. Bw'okiddamu omulundi ogwokubiri n'otakitegeera kiddemu omulundi ogwokusatu.
ku mulundi ogwokusatu bw'otakitegeera manya ekiwandiiko ekyo oba ekigambo ekyo tebakiwandiikidde kyabadde kikyo kirekera abakoze eki bannanyini kyo kubanga yali akitegeera ku mulundi gumu nga bakiwadde ye nanyini kyo olukimugamba akitegeererawo kati ate ffe abalule leo mbadde n'omusomesa wange ku university najja asoma ebigambo ebyali ku campaign poster ya Mwami Museveni eya 1996 naye waabisomedde munsonyiweko wabadde wakavubuka kaana akatoka myaka nga 23 tusoma nako lumu nali mu klasi yemu neŋŋamba bo nti Mwami Museveni ng'ajja mu buyinza yatta abantu baffe abasukka akakadde abakunukkiriza akakadde saagamba nti abasukka naye abakunukkiriza akakadde ne kagamba bw'oba ogamba nti Museveni yatta abantu abakunukkiriza akakadde olwo mu Luweero yonna mwalimu abantu bameka kati olwaliro omusomesa waffe asomye ekiwandiiko ng'oli yakiwandika nga nnyonnyola ebyali ku campaign poster ya Mwami Museveni nga Mwami Museveni agamba nti nga tugenda mu kulonda temwerabira ebyafaayo byaffe baganda baffe bannyinaffe n'ab'eŋŋanda zaffe bangi abasukka akakadde baafa akaluluko kayinza okutuzaayo mu mbeera eyo kyenda mu mukaaga ng'avuganya n'ani ng'avuganya ne Ssemwogerere kwe kulonda okwasooka ate nga yakulemeramu abantu abaafa era bwe nnyimiridde ne ŋŋamba omukyala oli nti nkwebaza okuleeta lekisha ya leero kubanga bwe nagamba nti abantu baffe abattibwa bali 1,000,000 bangi mu kiraasi wano we tuli baawakana naye olwaleero ebigambo bireese nga Mwami Museveni yennyini yali mu lutalo ye yabiwandika ku campaign poster ye nga nnyonnyola abantu nti abantu baffe abaafa basuka akakadde akalamba kati na bino bye tuba tubyogera wano nze Kimbowa edda jjajjange Maliko Nyanzi Serwanga bwe nazzanga omusango ng'akusongako busonzi bw'ani baloopye wano Ssentamuggo wakoze ekyo genda oleeta akaggo obwongo bwange nga bubuuza jjajja teyabaddeyo naye ategedde atya nti mu bonna abaliwo nze nakikoze ng'ate mbadde mpaayiriza n'omulala kati mu bukulu bwange buno mwekizuulidde mwenkizuula lwaki jjajja yasobolanga okumanya biri ebyaliwo kubanga gwe byokola kati ye jjajjaawo aba yabikola ng'ali ku myaka gyo oba okola bukozi bwe yakola kati kyewaliimba era yamanyirawo nti nange bwe nti bwe nakolanga ki bwe nalimbanga kati ffe bino ebimu tubyogera nga tusinziira ku experience ey'ebyo bye tubaddemu bye tuyiseemu ne bye tulabyeko abantu bangi bagamba nti President Museveni abadde ekitundutundu mu kutta bannabyabufuzi politikali era nti bangi bagootaanyiza ebyobufuzi byabwe nga kimaana kiva ne ku mutendera gw'ebyobufuzi nekidda ne ku nyingiza yaabwe ku nfuna yaabwe ekivaawo ne kigenda mu bulamu bwabwe obw'obuntu ne babeera nga bali baweddewo kyenjagala oyigeera omanye Mwami Kimbowa ebigambo bino bwe mbyogera naawe njagala ng'obikwate bulijjo nkugamba wano nti Abaganda bagamba nti awakula ennume tewakula emu nga tewali aziraawa naye mu Uganda tulina kalaawa nnume tetusobola kukuzaawo nnume yadde etya era ebyo bw'ogenda obireeta ku political landscape osanga aba proponents abawakanya Bobi Wine Kyagulanyi nga bagamba nti Bobi Wine tasobola kukulembera ggwanga lino ensonga gye bakuba bakugamba nti ng'oddira ensi eno ng'ogikwasa oyo Bobi Wine omuyaaye kati nze ne mbagamba ekigambo kimu nti Bobi Wine oyo gw'olabanga omuyaaye muzeeyo mu 86 Museveni we yajjira wano ojjeyo Museveni oyo wa 86 nga Mugisha Muntu amekomanda wa myaka 26 omuduumizi w'amagye nga wa myaka 26 ne Museveni oyo nga wa myaka 4 mwebiri omuleete kati obateeke wano ku mmeeza ne Kyagulanyi obapime ku minzaani ojja kusanga nga Museveni owa 86 bwe bakwata ba Museveni 10 n'obateeka ku siiso side eno n'oteekayo Kyagulanyi nga tesituka n'okunyeenya tenyeenya Kyagulanyi asigala akyakola ki akyazitobasinga naye eyo sentiment Mwami Museveni azaagidesigninga mu bantu okulowoozesa ensi eno nti tewaliwo omuntu asobola kukulembera Uganda eno okuggyako ye yekka
era kati ekirala kyo kibazimba kyakukulaga nti tewali ayinza kuddira Museveni mu bigere okujjako mutabani we Muhoozi. Naye bw'obuuza abantu nti Muhoozi mu nsi eno kiki kyasobola okukola bw'aba tali mu magye? Njagala kubuuza gwe nga munnamawulire mu bintu byolaba ku nsi kuno kiki Muhoozi kyasobola okukola nga tali mu magye? Kuba si kulunda nte, Muhoozi tazirundangako era tazisobola. Museveni amanye ekigambo eki magye, era ekigambo kye kyova buli twiti gy'awandiika ayogera kutta. Oyo naali musazeeko omutwe, senga si taata wange akabobi naali kajjeeko omutwe, ababalamuzi beetaaga kutta kubanga mu magye ekyo kyategeera. Bwe yasoma ava gye yasoma okuva e Kabojja ogende gye yayita simanyi buddo otuuke Sandhurst, yasomayo ki? Magye bikulembeze bwa naye amagye mulimu? Ndoza mulimu. Amagye si mulimu. Buweereza is a service. Kati Muhoozi atalina kintu kyonna kyasobola kukola mu Uganda muno. Tasobola yadde okubeera kiraaka w'omuntu. Tasobola yadde okutuula ku geeti n'akuuma geeti y'omuntu. Takisobola. Kati bagezaako kuliyetingirawo okulaga nti ono yasobola yekka singa Museveni avaawo tewali asobola kubanga kati bateekawo ebintu kulaga bano babbulaaka bewalabye nti abo Muhoozi yekka yayinza obakomandinga ne bawulira. Kyagulanyi tayinza kujja mu bukulembeze n'akomandinga abo ne bawulira. Naye kyenjagala omanye Mwami Kimbo, teriyo muntu muwulize kwenkana musirikale. Mu nsi muno teriyo muntu muwulize kwenkana muki? Musirikale. Akasajja kava gye kavudde ne kagamba omusirikale oyo. Omusirikale abaakuno ku Uganda oba omusirikale yenna? Omusirikale yenna. Kava gye kavudde ne kagamba omusirikale oyo. Kwate mundu yo. Gikokinge, gulawo seefu. Gikokinge, tunuuliza oli naye gwe bamugamba otunuuliza taata we. N'amugamba nti kuba. N'omukuba essasi n'amutta. Bewuuliza abasirikale bw'oyogera. Obw'ekisiru. Omusirikale omu ku ddaala lya lieutenant aduumira abajaasi 100. Naye asobola okukwata abajaasi abo 100 n'abakuba embooko ne kubulako amuddiza olukiko yadde oluyi ng'ate balina n'emmundu n'abayimiriza n'abatambuza otembusawa emmere tembeya nyuma ageuka ne bageuka sirabegane weka sirakinie weka emmundu ne bassa ku ttaka okay mmere tembeya emmundu nga basadde ku ttaka kuba bajja bwagamba nti sirabegane weka era bw'ogira bwoti towa bwagamba sirabegane ojja wano oteeka wano oteeka ku kibegabega sirakinie weka noja oteeka wansi n'okuba step emu n'ogisa wansi n'ogirekawo n'odda n'oyimirira butengerera n'alyoka gamba ndi mbeere tembeya n'okola ki ng'emmundu ogirese mabega kati n'alyoka ngamba ekigamba asobola okugamba ekimu nti okay oba ayinza ogamba gwalide atachuchuma chini na kusalamia mukuu chini chichuma bonna ne bakitama bewuliza omusirikale ogwo n'abagamba ndi mwena kwebaka bonna 10 ne beebaka wansi n'alyoka akwata embooko ye n'ajja nga akuba omu okujjako nga bawulidde ode bagamba nti chini toka basigala waawo n'akuba nga alinganga akuba ebikoko naye nga ne baakuba tekuliiko kuliko bangi nnyo abamusinga amaanyi begamba nti muzeeyi katukukube kubanga amagye bagateekamu ekirala buli owakanya oda yakusinga balina ekibonerezo eki kufa ate mu nsi muno teri muntu atatya kufa buli muntu atya okufa kati bye bimbadde nkulaga nti Muhoozi atalina mulimu gwonna gwasobola kukola mu nsi muno. Nze kawala kange kasoma kya 7 kabadde ka prefect ku somero ku lunaku lw'abazadde ne kajja okuwa speech ne kayimirira mu bazadde ne koogera eddakiika 10 nga koogera luzungu naye nga tekayina kapapula kwe kakoze eki kakopi naye Muhoozi omulabye ebbanga ddene nga ne wajja okwogera gye tuli ku sipiiki ayina kubeera ku kapapula kubanga bw'atayogerera ku kapapula ajja kuwaba
ayogere ebitakola ki ebitakwatagana naye kati oyo bamukulaze nti olwokuba waliwo gali amagye yasobola okukola ebyo naye ng'ate amagye bo baba bawulize nti enkya ne bwe bakimbowa nga gwe president ab'amagye abo bajja kukubira saluti. President Museveni ayina engeri gye yagootaanyamu ebyobufuzi bya Buganda nga tusinziira ku mugenzi Ssemogerere nnyo n'amaanyi era ayina engeri gy'akosaamu Ssemogerere ng'omuntu nnyo n'amaanyi. Museveni yasooka n'asoma ekintu eki yatunula mu byafaayo ku bakulembeze omunaana abaamusooka nga bonna teri mukulembeze yajja mu buyinza nga Buganda si yemuleese era tekuli mukulembeze yava mu buyinza nga Buganda si yemuleese n'alyoka akola omukago ne Buganda esobole omukuumira mu buyinza nga kyanoonya kwenyweza mu buyinza. Bwe yamala okwenyweza mu buyinza n'abukwata n'alyoka atandika okutunula Buganda eno njijjako ntya amaanyi geebadde ekozesa okujja abakulembeze mu buyinza n'okubassa mu buyinza. Era njagala okkirize nti okulonda okwasooka okwa 2016 kwe kulonda okwasooka mu byafaayo bya Uganda nga Buganda si nsonga. Buganda si y'amaanyi nga si nsonga. Luli Buganda yabanga n'ensonga zaayo. Okwa 96 kwalimu amaanyi twakakola simati. Twali ku nsonga ya federo. Ani yali mu Buganda? Ng'era federo baakamutuma. Ani yali mu Muganda w'amaanyi? Yali badde Ssemogerere Paulo Kawanga. Era okulonda okwo kwaleeta ne Muhammad Kibirige Mayanja owa Jema. Yalina poliisi esinga okuba ennungi mu ebyo kubanga yaleeta enkola ye ey'abaana bonna basome ng'agikopa Botswana. Kuba yali munnabyanjigiriza. Museveni bonna basoma agijja ku Kibirige Mayanja? Gwe agibbako. Era nga bwolaba n'okugyawo omusolo gw'omutwe bwakukopa ku Besigye. Museveni mukopi mulungi era that's why abantu ba NRM buli babeera obawulira nga bagamba mwabagala okujja mu buyinza mugyeyo pulogulaamu yammwe mugitulage. Museveni okuva mu myaka gy'ekinaana nga ze mu bukulembeze talina kye yali akozeseza nga kike. N'abaminisita bonna kuba bwe yajja mu kutuuka 86 paka 9 yalina atambula na Ssemogerere nga script zonna zaakolerako za Paulo Kawanga ki okuva mu 8 paka mu 9 okuva mu 8 mu 6 avuddeyo mu nsiko paka mu 9 mu 6 polisi zonna zaalinga za Ssemogerere. Ate nga bagamba nti yayita Ssemogerere bagende mu nsiko Obote atubbye Ssemogerere n'agaana. Era Ssemogerere n'agenda ku ludda opposition kubanga ye Ssemogerere yakkiriza n'ebivudde mu kulonda. Ssemogerere takkiririza mu kuyiwa musaayi. Yali amanyi nti okugenda mu nsiko kujja kuvaako kuyiwa kw'omusaayi gw'abantu. Era Ssemogerere yali astadinze olutalo olwali mu Angola Jonas Savimbi ng'alwana n'ezuze Eduardo dos Santos owayo ng'abafudde abantu bangi. Ng'ate Ssemogerere akiraba nti okulinda emyaka 5 ne giggwako n'enzija ne nnwanira mu kalulu akaddako kyali kyangu okusinga okugenda mu nsiko. Yeetaba nti omusajja ajja kufuuka enkongolo gye bujja. Yes. Era teyalowooza banyo tebalowooza nti Museveni yali awakuva mu nsiko emyaka egy'etaano. Era ayamba Museveni okuva mu nsiko emyaka egy'etaano lwe lutalo lwali wakati w'abakyoli n'abalanga omunda mu gavumenti y'Obote. Lwe lwavaako okufa kwa David Oito Ojok bwattibwa then ne kiyamba Tito Okello Lutwa okujja okuwamba gavumenti y'Obote. Naye senga Tito Okello Lutwa teyawamba gavumenti y'Obote abayeekera baati balina bafuna maanyi gajja kuyingira mu gavumenti. Naye bino byonna bituna n'obizaayo emabega. Mwami Museveni bw'oli gwe nkugambye kalaawa nnume akimanyi bulungi nnyo nti tosobola kubeera muwanvu nga waliwo abawanvu abakusinga. Tosobola kubeera munene nga waliwo abanene abakusinga. So Ssemogerere ye yatuwaayo. Nze gwe nsinga okunenya. Yasalawo aliire ku sowaani emu ne singa teyeegatta ku gavumenti y'aba Museveni n'asigala ku ludda oluvuganya gavumenti nga bwe yali mu gavumenti y'Obote. Gavumenti y'abasajja abo yali ijja kugwa myaka 8. Kuba okugenda kwe kwatwaliako ne Buganda yonna. Kati jjukira Buganda bagima federo naye ate bateekako kabaka. Tudda mu ssanyu ery'okujaguza kabaka bamutaddeko batuddiza olubiri lwaffe omusajja kaakole ki kafuge naye ng'asuubiza nti agenda kukola ki kuvaawo. Museveni kyataakola. Kati Museveni afaanana nga ttiimu gye mmanyi obulungi mu nsi yonna bagiyita Real Madrid. Ttiimu ya Real Madrid eyo obuvunaanyizibwa bwayo kutunula
mu nsi yonna neraba omuzannyo w'amaanyi nti omuzannyo ono senga Barcelona emugula ejja kusobola okumpangula. Real Madrid buli lwebeerawo eba n'abazannyi bangi nnyo basita naye nga batudde awo katebe nga tebazannya. Naye nga yo yabajja mu katale abaaliyambye ttiimu endala okugijjako ebikopo. Ogwe mulimu gwe badde ekola ki gwezanya era gwe mulimu gwa Museveni obuvunaanyizibwa abo bonna kasita yayiga nti tosobola kuba muwanvu nga waliwo abakusinga obuwanvu afuba nnyo okulaba nti buli amusinga obuwanvu amukkakkanya. Eitha bajja kwavuwaza sente zikuggweko ate bakusindikemu ebirwadde ogende wa Museveni nga weegayirira olw'obulwadde. Nobert Mao twamwogerako olulindi musajja atu yagenda lwa kumusiba yingini n'alyoka atandika katemba we gwakola ki gwalimu si yekka akakologosi kamuzinyisa tunulya NUP ng'emaze okuwangula NRM mu Buganda ng'egigobyemu kumpi ebifo byonna NUP ebikoze eki ebitutte. Mwami Museveni teyanyiga yadda buzi ku drawing board n'akwata amandaazi ge n'ayimirira eno ababaka ba NUP asika omu kwomu ani alina ekizibu nti ayo Wakayima Musoke Nsereka ekizibu kye kyabiwandiiko nti bamututte mu kkooti nti amuyite Jeno Sale yogerako naye omuvubuka oyo tuyinza omuyamba nti ye provided nti mu Nansana municipality temujja kubeera mu political activity yonna emyaka gy'onomala nga gwe MP omusango tujja gulemesa nti ye nga ateeka mukono ku kiwandiiko. Omwana yagenda mu kkooti yavaayo ku luno oli Kasule yagenda n'ajjayo Wakayima kubanga Kasule yali waabwe ngera bamwetaaga. Kati batunula mu bibalo byonna nga tebalina bibalo bya Kasule bayinza kozesa kujjayo muki muvubuka oli ate Kasule ayagala okuteekayo omusango guli gavumenti nemugamba nti kakatu bakangamba nti buli owulira wonna kooti nti egobye omusango gwe byokulonda gavumenti negamba nti Kasule toteekayo omusango oli omusajja tumaze okukkaanya tukoze naye akalulu kakulemye okukuuma ojja kujja ofuna ekirimu eno tugenda kutwala mu bwa komisiona. Musajja wa Katonda n'alindira yali ali awo nga kisalidde mu ntamu nti bamulonze kuba komisiona bwa Electoral Commission agenda okuddamu okutunula ate obeera kanda ate obeera kakiiko ebyokulonda ng'ate n'ekifo bakimuggyeko naye kati bamuwaliko office ya Prime Minister gy'abeera gy'akolera gy'asambira mu office of the Prime Minister era gy'ayagala okuva akomewo Nansana municipality akyayagala naye atuyita basiru ffe tetuyinza kuba basiru mu Nansana municipality. Taata wa Kasule bamuwa emyaka 10 ne Kasule ne bamuwa emyaka 10 gy'emyaka 25 nga famire yemu yeekola ki kati bayinza kulowooza ntujja kubawa bakole ekirala ngera bwalabye Ian Kyeyune naye ayagala okukomawo mbwa ku bwa ssentebe bwa district. Kyeyune yabba ebisinga obungi mu Wakiso district n'azimba n'ennyumba ye kalina eyettegula kati ate akomawo okubba kyekyo kyatabba. Abasajja bano ba omugenzi Elia Kategaya abasajja ba Nadduli abantu kika ekyo basanyufu abaafa n'abakyala abalamu baali basanyufu eri gavumenti. Abamu tebayiga kuba Nadduli yali bale takyasobola kwogera kigambo Museveni mu kamwa ke naye bwe bamuyita ne bamuwayo akasente akatono kwakuliko ali Haji Nadduli oyo mukwano gwange ennyo yali musajja w'amaanyi nnyo naye ekyewuunyisa nti we tutuukira awo ng'ennyumba gyasuzeemu ng'ate Mpiira Bigayirwe ye yagimuzimbira. Yali Kaawo wa Luweero kati Mpiira Bigayirwe bwagimuzimbira ate natatransfaringa biwandiiko okubiza mu mannya ga Nadduli. Mpiira n'afa. Mpiira Bigayirwe bw'afa baabaana bajjawo bujja biwandiiko nti eno ennyumba yaffe. Kati Nadduli talina waabeera. Gavumenti yamuwa ssente oluvannyuma nesasulawo nemuwa awalala n'afuna wazimba awalala era waabeera naye bw'ogenda batunuulira tunula mutabani wa Nadduli enfa gye yafaamu Jakana mu bintu ebyokuzannya mu bintu ebyokusaagirira n'oli n'akeera ku makya nti omwana wa Muse mu mbeera eyo ng'omwana waffe ate nno Nadduli yafiirwa oyo yekka. Nadduli yafiirwa abaana bawera 6 ng'ali mu lutalo. Actually raundi yasooka okuzaayo naye yaggwawo yatandika mpya n'atandika bapya naye ng'ali mu lutalo abantu bafiirwa baali baki baali bayitirivu ng'era bangi ddala naye bw'osanga abantu nga Nadduli ng'era akyagamba nti nze mpagira Museveni olumu obeewuunya entegeera yaabwe. Bamuwa minisita emyezi 2 emyaka 2 nga ne bamala ne bamusuula ng'ate waliwo abatatugasa nga Sam Mayanja Moses Ali tamanyi kumanya nti oba akyali mulamu oba yafa kati ng'abo oba waaki naye enkola ya Museveni
nti abantu abo bonna naddala wano Buganda manyi abantu kyebeerabira omuzungu yatulekera setup ng'obukulembeze bw'Abaganda ng'amagye g'ab'engulu kati bano bannaffe abasigaddewo nga bakola obuntuntu obuki obulalala ng'ate setup yali badde egamba nti buli munnayuganda yali badde alina obusobozi obumusobozesa okukulembera ki okukulembera eggwanga lino kati bano kyebaze balwana nakyo era Museveni ekyalwanye nakyo to the extent nti kati omuganda gw'ogamba nti alimu ensa akulembere abanga avaayo okugira kuti ng'ate agudde abanga avaayo okugira kuti ng'ate kamya otuuse okuvuga yena kuba president w'eggwanga badipendebo ne badda mu birala be Abedi Bwanika ovuganyiza ku bukulembeze bwa Uganda enkeera ku makya ne bakusanga ng'olwana na Kyagulanyi omwana omuto ate akusinze n'amaanyi kwegamba akuwadde ne ku maanyi ate kati yakuwa ne ku maanyi be bampuuga gw'otunuulira nga bakunakyalinze ovudde gy'ovoze Mengo bakunakyalinze otuuse ku level erowooza nti naali badde nsobola okufuuka kino naye n'otandika n'otandika okukozesebwa olwane nabali nti kwegamba bannayuganda baayiga nti singa odisorganizinga Buganda obukulembeze ojja kubufuna ati Museveni n'atudisorganizinga politically ate n'atuteekamu n'akatengo Abaganda batya nnyo abantu baabwe abaafa bangi okuddamu okulaba ku buwanga kati okuddamu okulaba ku mirambo ffenna tugitya Sewanda Gibona omugamba nti jatugende tulwane nga akugamba ti nze ekinsomeseza nga ndi mukulu kubanga kitange bamutta ndi muki muto n'olwekyo sandyagadde kulaba mwana wange mulala ng'asoma mukulu akatengo kamukwata kubanga Sewanda gibamusse ng'akatengo kamukwata kati ng'osanga omulenzi omuto nga kanti awa Sewanda gibatiitiizi ffe katugende ku Nankani bugenda okuvaayo nga bamumenya okugulu mwana mulabe no w'amaanyi oyo gwe bamenya okugulu tawa n'agamba naye nga ali ku miggo naye ng'era akyawera eyo resilience courage si nnyangu yakubeera nayo kubanga kati bw'okangaza bw'otyo eyakumenya okugulu najja nakuno okwokubiri n'akumenya kubanga alina obusobozi obujja n'akukumenyako n'okukubuzaawo nakati kankugira obugizi ddala kankutwale abaana baffe bangi babuze ojjukira Busegona be yalinga abanja ng'akugamba nti babajjamu n'amaaso ensonga lwaki tebabaleeta bakibalama abalaba batemako amagulu ensonga lwaki tebabaleeta naye gavumenti nenguguba nesigaza emirambo gy'abaana abalala nebatta negamba nti gyebali omukooti tebaleese ninga amateeka gagigamba kola ekyo kakati abantu baffe abayiga mu butayiga banadduli bo buli kiseera bongera kukola nsobi era nakati okyasanga nga mwene UP mulimu omwana akukuta ne Museveni naye nga balina candidate Kyagulanyi era buli kyebakola ne wa Kyagulanyi yakirope wa Museveni buli kyebakola wa Kyagulanyi yakirope wa Museveni emyaka 40 oba giweze bagigenda kuwera President Museveni n'akabinja ke gyabadde wano n'akabondo k'abantu ab'olubatu abava mu LM okufuga Uganda tebava mu LM abantu ab'eggwanga erimu gye bava nabo tebamanyiiyo kubanga beesanga Tanzania Tanzania gye bava ne badda wano kati eri ewaabwe Kagame yabagoba tebayinza kuddayo ate alina bagasegaseeko abazenga bagatagattako talina bagaseeko bonna boolaba bato baawano bano abalala bakola bukozi donke waaka anyway okutuuka wano Uganda ogifuga okufaanana bweti azenga akozesa Buganda yokka talina kitundu kirala kyakozesezza ekyo tabakikulimba abantu b'omwakyoli mwami Museveni yabasuppressinga n'abasubjectinga mu camps emyaka 40 Acholi region n'atondayo koni oyinza okunoonyayo omuntu aweza emyaka 6 nga basingayo obutono abasigadde bonna baana bato ba bulijjo koni gwe baatondayo kiyakola abakyoli nabo baakimatira era baakitegeera era kati osanga ne mukwano gwange ye Makerere University mukyoli wa myaka nga 32 mutwali mugamba ne musekera nga nti gwe osanga omukyoli ng'owagira gavumenti ya NRM nkwewuunya kyoba okola kiba kikyamu tewandi baddeyo omukyoli awagira gavumenti ya NRM omukyoli yali badde nga gavumenti ya NRM emu ku gavumenti zasinga okukola ki okuwalana naye ate yakyawa Abaganda okusinga mwami Museveni kubanga mwami Museveni yateekayo ekirimbo nti ye si ye yatta abakyoli wabula bacommanders Abaganda
bebagenda mu Acholi ne batta abakyoli nga bawolera eggwanga lw'abantu baabwe batta Luweero. Naye amajiira gaze tegaduumirwa Baganda. Munnange nno gwogalabanga gataduumirwa Baganda naye mu bitundu ebyo eby'entalo aliyo ne babeera nga ye Muhanga ojja musanga n'erinnya ery'Abaganda nga ye Kayanja. Nga ye Brigadier Nasa eri. Naye bw'otulaba amaje gaze ga Magesha Muntu, Kano Ivan Koleta, Tumwine, abaduumizi b'amagye bakola ebikolobero. Ekikolobero kikolera mu biseera nga gobadodomira. Bo mulimu gwabwe gwa kulagira. Wano twabeerangawo ne Kapiteni Matovu. Ono yabeerenge Mukono. Lieutenant Matovu. Lieutenant Matovu oli mulala yo Major. Lieutenant Matovu twabeeranga naye nnyo ku bimeeza. Gwe wali badde omubuuza abantu kati yafa naye wali badde omubuuza abantu nti olutalo bwe lwali nga luli Emukula wali okomandinga ki kuba yali omu ku bacommanders abaaliyo. Naye nga orders kiri kye nakugambye omusirikale bamulagira nti genda wooyise tulekawo mulamu n'atya era kyajja okukola. Abanga ajja atema ebikajjo abanga gwe bagambye nti saawa ekisika ekyo. Akati emyaka gya Museveni ana gino gya bulabe eri Buganda n'eri Uganda yonna. Obulabe eri Buganda gitwale ng'abantu abali mu biseera eby'obutiti naye nga bakuma ekyoto wakati mu nnyumba. Kasita ozikiza ekyoto obutiti butegwa okuyingira mu nnyumba era bwe baba akutta bantu bonna abali mu nnyumba buba bujja kubatta. Buganda nsi esobola okubaawo awatali Uganda naye Uganda tesobola kubaawo watali Buganda. Buganda kye kyamaanyi kyerina ekiyimizawo Uganda. Buganda gwe mutima ye yingini etambuza Uganda. Emisolo ebitundu 8 ku buli 100 biva mu Buganda nga ate biva mu district sinnya zokka. Nga bakulaakulanyamu Acholi. Ate banaagikulaakulanya eriyo ki? Nga bakulaakulanya Teso. Nina mukwano gwange bamuyita Adongo abeera Lango. Nali ngenda okumulaba kweri ne mpita ku Masindi Port. Okuva Masindi Port okutuuka Lira ne mugamba nti neewuunyizza nvudde Masindi Port paka Lira sirabyewo kifo kyonna we neegomba nti wano naalifunyewo yiika y'ettaka emu naye bagimpa ku bwereere sirabyewo we nsobola kusenga. Naye wano mu Buganda bw'obeera wano Maganjo n'otambula n'ogenda Nakaseke bw'otambula ku kyalo Nakaseke olabawo kifo kiweegonda nti wano mbaawo ne yiika 10 nsobola okukolawo amaka gange. Olaba ne Nakasongola mu nte bw'otuukayo olina we weegomba n'ogamba nti wano waali badde bwe wati. Kati Buganda eno Museveni yaze alwana nayo ate si Museveni yekka. Okulwanyisa Buganda kwatandika na muzungu mu mwaka gwa 1884 ng'omuzungu ayagala okugijjawo azimba ekirala. Kyava ngamba abantu bulijjo nti teriyo bwakabaka businga bwa Buganda maanyi mu nsi yonna. Teriyo bwakabaka bwe baali balwanyisiza myaka 10 ne bubalema kujjawo. Emyaka 8 gyokka Museveni gyalwanyisiza Obuganda bujjako 10 gyokka n'okwata ekitundu kimu kyokka n'okirwanyisa nga Museveni bw'abadde alwanyisa Buganda. Osigazaawo emyaka emirala 5 egitalina alina okukisaanyaawo. Naye nga Mwami Museveni emyaka gye 10 agimaze mu kulwanyisa Buganda. Toyinza kukkiriza nti omusajja alina diguli 2 alina diploma alina certificate saka wansi wa 6 kyalina buli mu gavumenti. Mukisoboka nti abeera wano ku kyano n'agamba nti sebo n'ennyabo abalina ekizibu ku ttaka gwe mulimu gwange gwenkola naye nga bye nasoma birala. Naye nsoma ne Frank Kajiji tumwebaze. Wali ddose kati kamu n'oddukayo. Ate lyali ssomero lya gavumenti. Oyo yali musajja wa bulijjo, musajja wa Katonda, mukwano gwange yona ansubuga nga yampadde omulimu. Ye yaddawo omusajja oyo yampadde ku ssente bambi. Gyali yona ansubuga era bo mwetaaga kati akola mategula ne Max Pan. Ebyobufuzi abivaamu butereevu. Akola mategula ne Max Pan ezo. Akolera eyo Mityana era oba oyina akatale. Sebo nkubira bukubizi kasimu nga nkuwe namba ya kasimu abagala amategula ne Max Pan zile bifaanana ng'ebyo. Ojja kumpa ku namba yapanga ka sente omwami yo nansoboga. Ebyo byakola. 216. Oyo yaliyo. Ne ngamba ni nensaba omulimu. Ne agaba
ng'agaba alina ka certificate ate ak'okunkuluma olw'okuba abadde town planner bw'olwo amala okafuna ne bamusindika Sembabule n'akolayo nga town planner naye nga babibaze nti mu myaka ena bajja kulanga ekifo ave Sembabule ajja agire kyakikole nga kiraga nti alina wabadde ng'agira ki. Wasoma ne Frank Kajiji tumwebaze? Ffe tufuluma mu biseera byebimu nga ye musomesa wa sciences ku university ku matendekero aga bulijjo mu secondary ne O-level ne A-level nga nze nfulumye okusobola okukola either mu banka oba ku customs ye ne bamujja mu busomesa ne bamutwala n'akola ku customs nze yali afulumye okukola ku ekyo ne bangoba ne ngenda okulima kwasa amayinja mu Kirombe nga sobola kusomesa baana kubanga ebyo saabisoma ate ng'omulimu ogubadde ogwange baguwadde oli. So nawe government ya Museveni gwe totunulira Kajina psychologist nga yakulira UNRA Uganda gwe kyolowooza nti Uganda terina bantu bakuguka mu bya misolo baali bagisomye nga bagitegeera okusinga Kajina. Kajina tiyasoma bya misolo bamujjeri nga yasoma psychology. Kajina kozi ava mu URA ogenda mu UNRA era ne bamujja mu URA ejabadde mu misolo kubanga yasoma psychology ne bamutwala mu misolo ne bamujja mu misolo ne bamutwala mu UNRA nga bayinginiyazi we bali. Tulomola be Jennifer Semakula Musigo balete Kampala akulira ekibuga Kampala nga waliwo bayinginiya abakugumu ebyo yali alina bukuguki. Waliwo bayinginiya kitaka. Eyo yenkola ya Museveni si ya Museveni yokka naye eyo nkola ya bwana Kyemalira nga Museveni atuuse agenda kubanda basigadde akaseera katono nga kingdoms zizino endala ziyisiddwa zo zitya? Ezo kingdoms endala tezibangawo naawe oba yabadde kabaka waazo okubaawo okw'obwakabaka bwa Buganda kwe kuteekawo kingdoms endala ne bajjajjaffe baazirabula mu myaka gy'enkaaga ne zitawulirawo bote bwe yajjawo obwakabaka bwa Buganda bangi bamuweereza n'obubaka obumuyozaayoza mu 66 ne bamuyozaayoza kubanga abayambye abajjeeko olunabe era Buganda ebadde yeepanka ebadde yeewanika waggulu n'olwekyo agimenye. Bw'amala okukakasa nti obwakabaka bwa Buganda buvuddewo buli obwabali teyagendayo n'ewaabwe yateeka kiragiro mu paalamenti buli obwakabaka bwonna ne bukola ki? Ne buzikira. Ne Museveni okuzaawo obwakabaka obulabo obuli asimanyi Jobi Emolimoli ani abo tebalina tteeka libazzaawo. Etteeka eryaliwo lya 93 lyalirizaawo obufuzi bwansikirano bwa Buganda era bwo olwaddawo nabali baddawo ne buli wonna ne budda. Kati Buganda kyekyoto nti bw'okumawo omuli essubiro n'erisigaddewo likola ki? Waliwo obwa Kyabazinga, waliwo obwa Lwenzululu, waliwo obwa Etopu, waliwo obwa Emolimoli, waliwo Owumukuuka, Ow'Embaale. Eyo yenkola ya Museveni. So kudda kwa Buganda kwe kuzza ne bana abalala kwe kwatwala bakakungulu ba Stansas Mugwanyo gende okuteekerateekera abasoga okubaddizaawo bwa Kyabazinga kubanga be baali balina okukola ekyo ng'abalala tebabimanyi. Bino ffe tubitegeera ffe bwongo ffe mutima gw'ensi eno Uganda n'ekyo kye kituwalanya buli tukyogera wala banyiiga nnyo naddala Abaganda balina emisaayi ebiri. Waliwo abantu abagamba nti President Museveni abadde mpagire waga nnyo mu kucyaŋŋanyira obwakabaka obw'ebbali eyo yeeyigira mu kulonda. Olinayo obwakabaka bw'omanyi ebweru obufuzi obw'ensikirano bw'omanyi ebweru wa Buganda nga mwami Museveni tabawa musaala abafuzi baayo. Ffe Buganda ffe twagaana ssente z'emiliyoni 5 eza buli mwezi abalala bonna bazitwala era teriyo obufuzi bwansikirano buliko nga aliko si muwagizi wa Museveni taliiyo. Ab'ebusoga be badde bakyasembyeyo era baawuzise nga bataddeko wa Museveni ate nga bakayanira na bikayanire waffe alina okubaawo waffe alina kuva mu lunyiri lwena alina kuva mu lwena. Mumbere bwe yawakanya Museveni yasibirawa teyasibira mu kkomera. Olubiri balwokyanga abayokya n'olubiri tebalwokyanga abookya enkoomi Kimbowa. Mama wa Mumbere yafa moyo gwe guwumule mirembe ate weewunye nga Muganda we ali mu Muganda minisita Museveni okumanya kafulu mu kuwaawukanya Muganda wa Mumbere minisita yali bamwitaani kyebakoze kibazanga minisita mu gavumenti ya Museveni nga Muganda wa Mumbere ne bakuba olubiri ne batta abantu be bonna nga ono minisita mu gavumenti ya Museveni nga mubafudde mulimu n'abooluganda lwe mulimu bakazini mulimu naye ye nga tabifaako ye musanyufu kubanga Museveni gwalwana okumanyaga president
yadda ku bwakabaka buli naddala mukati neyeogoma. Maama wa Musinga yafa mu biseera ebyo naye tebamuziika awo, bamutwala bundi bujjo. Gye bamutwala kubanga noono mwana nakkiriza minisita Kibazanga n'awakanya muganda we bamutwale bamuziike. Nenga ancestral home amasiro ebikoze bitya agandibadde kala amasiro kangayita amasiro side zeyo galina we gali balina ebawumuliza abantu baabwe. Kimbo waliwo ebintu ebimu byowuliriza nga babyogera ku Mwami Museveni n'okaaba amaziga. Era eggwanga lino we tuli lyetaaga okutereeza n'okusabira ennyo. Abaana oboolaba nga bambadde ebimyufu, musajja bamulabe nga baamumenya okugulu nga kuli ku kiseminti naye nga mumalirivu era ng'agamba Bobi Wine temutunenyanga nga tube wagguddeko bwe tunava mu mbeera ne tukola ekirala. Mwami Museveni byabikoze ebbanga ddene ate si yasoose ne Bashiri e Sudan bwe yakola ne Hosni Mubarak mu Egypt bwe yakola, naye ekiseera kyatuuka abaana abo ne bawaguza era bwe bawaguza beekanga gavumenti bagisudde. Naye ekizibu kyalaffe tutera okubuuza abaana bwe baali basuula gavumenti ya Gaddafi mu Libya, bannaalumanya ne Saalumanya bangi baafa. Era ffe twandyagadde nnyo okuwagira embeera efaana bwetyo, naye tweraliikirirako bannaffe abo abatalina kye bamanyi, naye ate nga balabika nga abali ne bali kubanga be bajja okufa. Ffe tuyinza obutafa nnyo nga tuwunzika tusiibula. Mwami Museveni akageri kagenda anaamala bbanga ekyo gw'okiraba nti agenda. Mwami Museveni yamanyi nti waali, era Mwami Museveni yamanyi nti ajja kuwangaala emyaka 5 ng'enjovu. Era Mwami Museveni yamanyi nti bw'anaaba afudde agenda okutwala obuyinza mutabani we. Kati talina kirala kyonna kyalowoozaako. Ayagala kutukola nga ono era gwe kati ekyo kyoyogera ekyo nti Mwami Museveni agenda essaawa yonna ne bwogera obwogezi nti agenda kufa, ogusobola okubeera omusanga ate oguyinza okuviirako okufaako nga Museveni tannafa. Ayagala kuba nga Mugabe. Tayagala kuba, yasukka nawo Mugabe we yakoma. Kuba Mugabe teyalinayo mwana we Muhoozi. Era mukazi we omukazi yali munafu nnyo, Joyce Mugabe naye yali munafu nga tetatuuka maanyi ga Muhoozi akontrolinga buli kimu. Nga Mugabe nga omukazi oyo yakudaalanga nga yakola effujjo. Byaliwo naye buyinza teyabulina bwenkana Muhoozi bw'alina. Akuba nti mu ggwanga eryo mwalimu abanabefuzi ate abaali abamanyi ebisolo. Si mwali Morgan Shangarai. N'afa. Mubeera munono Munyangagwa. Munangagwa. Oyo Munangagwa ye yali mu gavumenti bamuyitanga the crocodile. Yali kalibu temu kakooza mutale wa Mugabe. Saabatujju we yatikolanga buli kikolobero kyonna. Era kati sewo ye president. Emerson Dangozo Munangagwa. Kati yali mu bwa president. Kati oyo mukyala Mugabe yalina akabinja bakayitanga G20, yalina abavubuka. Era nga ne wano Muhoozi bw'alina akabinja ke kati akabajjaati nga kabavubuka. Abasajja abaludde buyinza baba n'enkola zaabwe. Omuyizi omu agambye nti gavumenti ya Mwami Museveni kyalina ogigezaako ge maka g'abawansolo. George Orwell ge yawandiikako mu katabo ke The Animal Farm. Nti byonna bye baakola mu kusooka Museveni yabikola, ne byakola kati nabo babikola nga bawunzika. Naye ekibuuzo ekisinga okuba ekinene omusajja gy'ayita $1 million question. Museveni ng'ava mu buyinza, gwe nange atulekawa. Bwe tutunuulira Japan, ebbomu ezaakubwa Japan bagamba nti Nagasaki ne Hiroshima nti nakakati zikyaliyo. Effects zikyaliyo kubanga abantu bangi bakyazaalibwa n'ebizibu. Bw'otunuulira Libya emyaka kigiweze 10 bukyanga Gaddafi afa. Gisukka giyingira oba 15. Bukyanga Gaddafi attibwa. Libya tetereranga. Ekibuga Tripoli kyasaanawo ne kati kiddanga ngu. Ate nga kyali kibuga kati tunula ekibuga Kampala nga kifuuse matongo. Kumala emyaka 10. Kigenda twalira bbanga ki Museveni zimu okuva mu Uganda? Bw'aba Museveni atufuza emyaka 4 kkiriza nti gwe nange tetuliraba ku gavumenti ya Uganda nga tewali kye bayita Museveni zimu. Buli abanajja banaabanga bali mu Museveni zimu nga bajja okukirwanyisa nga tebakyongeddeeko.
ng'abatandise kukirwanyisa mu 2026 okulwanyisa Museveni mu kiveewo twetaaga emyaka 6 okuva leero okutereeza nti omuntu bw'akola asasulwe era obukulembeze wabanga Kyagulanyi yabukutte ajja kuweza ekinaana nga tanatereeza ggwanga kulizaayo Museveni walisanga mu 1908 ate nga waali wabi nnyo eggwanga lino twetaaga kulizaayo mu 1962 naye Kenya nga baatereeza nga bavudde mu mirembe gy'abamoyi abaafuga emyaka emingi dameji ya Moyi teyali y'amaanyi kwenkana ya Museveni. Moyi yafuga emyaka 29 Museveni yakatufuga emyaka 39 bogende ganda ba J Rawlings nabo baafuga emyaka mingi byamane bitereera bo bennyini be baatereeza wano kati Museveni ng'omuntu yateeka okutereeza naye bw'omutunulako bw'otebulabulabi mu feesi Rawlings yabafuga emyaka mingi nebo yali afa n'abakolera ssemateeka ko banaatambulira era gwe batambulirako nakati kati okufuga emyaka mingi kibi kikyetaagisa era nga yeyegeraageranyaako nti okumanya kibi mutule bwe mbakoze mulabe bwe mbafuze bubi nnyo lwa myaka mingi mu bijjeewo kati Museveni tannalowooza nako Museveni tafuganga nako Uganda eno bukyanga ebaawo agenda kutandika butandisa enkya n'olwayo tannalufuga sibula banyabo ne basaba badde batulaba olwaliro program tugitambuliza wansi awo naye we tujyagadde buli kiseera tuba nti programu zaffe nga ziri awo era okugitegeera weetaagisa okuwuliramu kakkamu giwuliza ogusooka bw'oba togitegedde giddemu n'omulala ogiddemu bw'ogimalako esatu nga togitegedde omanya tubadde tetwogera naawe linda endala ojja tuwulira ku mulundi ogukola ki ku mulundi oguddako naye kyemuteerabira mikwano gyange abalina ebizibu ku ttaka ekizibu kyonna nga kiri ku ttaka ensonga yonna gyoyagala okwenyonyolako nga ya ttaka naye mmwe abaagala amagezi mbakooye tonkubira simu ng'oyagala kumanya bw'onaatambuza nsonga zo siri consultant oli consultant naye asasulwa ogwo mulimu gwange ndi mukozi akola emirimu egyo gyennyini ekizibu kyo ennaku yo amaziga g'ente essanyu lyange nze malembo mu mbeera eyo so nina ettaka lyange liriko abatuuze basquatters abaaligendako nina gye nalina wagamira kati navuddeyo njagala kutandika kulizuukusa olina ekizibu n'ettaka lya Kabaka Buganda Land Board nawe otagitegedde bano bantawaanya bano bankyankalanya ow'ekibanja agaanidde ku ttaka lyange nannyini ttaka atugoba nga talina kyatuwadde ekibanja ekyapa kyatubulako kyapa kyange nakiwa saveya n'afa nga sikifunye njagala kuddamu nkifune kyapa kyange kiri eyo tajja nga n'ettaka liri ku blue page yalifuna bunyolo siririna ebyo gwe kasoowulya nti buli kyoyagala okwogerako nga kiri ku ttaka ago ge maanyi gange enamba yo gibawe 0702 43 88 52 byenjogera bisinga kuba bigambo byange londamu ebyo byokka ebinaakugasa ebitakugasa bindekere wootantegedde nga njagadde osigalaawo nga tontegedde twala obudde bwo nkubira essimu twogeranye naye tonkubira simu ng'onkubira kuwendulira bajjaati kumpendulira bajjaati kunkubira simu ng'ongugumbula olw'endowooza yange endowooza gye nnyina yange kyabugagga siina muntu yenna gwe neebuuzaako nga nzija okwogera wano nzija na mutwe gwange gweoba oyagala okumpabula ninda lwe ndijja ewuwo okukwebuuzaako kale abalina emikolo mwenna oyagala kwanjula kukyala kuyingira graduation biki tukubire ku 0707 tujja kujja kodde omukolo gwo bulungi nnyo ate gutambule malembe kwebuuzaako bikwatagana ate ebya Buganda mbitandika ntya map ne certificate babigulawa bya senemeka ebyo najja kubanga nkuyamba naye oba oli bweruwa gwanga sobola okubanga onkubira bangi tubakoledde emikolo gyabwe ajja buzzi ku mukolo gwe era nasalawo ne guggwa n'atambula n'agenda kale tujja kubanga tukuyamba Dream Restaurant eri wandege yaawo enjira tekulumira mu kibuga n'otafuna kyakulya duka ewandege yaawo nga ku Equity Bank waggulugulu awo oyambukako katono ekizimbo jjaba okiraba kiriko Dream Restaurant waggulugulu oba ku katale k'ewandege yaga amakuba abiri gakuleeta paka ku Dream Restaurant yaffe Ed Original oba mu bitaala by'ewandege yange okutte ku kidde ekavule okutte ku kidde ebwayise
nga wakamalako Haji Kasule Mall ejja kubanga olaba Dream Restaurant. Kati gwa ina mikolo oyagala kufumbira ku dduwa ku lumbe ku kwanjula ku mbaga kuba ku 0755 simu ya nagikwata ina mubiru omubuulire ky'oyinawo ajja kubanga akulira services nga bwe ziri. Ayagala ka delivery osobolera okubanga okubako esimu zolaba wansi awo bakakuleeta wonna wooli kasobera ngo bagambye nti njagala kuleeta mmere gwe bagamba kika kya mmere nga bakuleetera wonna wonobera oli. Kale mukkirize tubasibulire wano munamateeka njagala kumuta ate agende akwasaganye ebirala butereevu. Oli wabanga ayagala omuyami mu nsonga z'amateeka ajja oba tunalaba kutuuka kutuula ku bba. Mwana atuna emisango nagyo mu nkola eyo njiwoza. Juzi wangamba ali mu kooti empigi. Lwaki mba mu kooti empigi era mbeerayo ntya? Wendi wano sinnakkirizibwa kuwoleza muntu naye nsobola okwewoleza emisango gyange. Nga naawe bw'osobola okugenda mu kooti n'okola ki? Kavuna embeera nga mbimanyi. Ne weewoleza. Kati nze olw'okuba mbimanyi Kimbo waba n'omusango gw'empigi ampa buwi powers of attorney ne tuziwandiise wa registra nze ne ngenda mu kooti nga nze Kimbowa. Era emisango gyonna ne ntuula awo ne njiwoza bulungi nnyo. Omukadde kano olinga Malema Biriizi okyewolerezanga ggwe. Neewolereza bulungi nnyo sinasobola kuwolereza balala. Kava waffe Katonda abatukumembere bulungi atatutegedde tetulina kyakukolera just gwe sigala awo atutegedde tugende mu maaso tulina ne programu eddako mu subscribing ate atetegedde eno takoowa adde ku ndalo jagitegeera kubanga era n'omwana bwe bamugira ku mmere y'okusottasotta batandika okumuwa ku namba batandika okumuwa ku sowaani akasowaani akatidi batandika okumuwa ku sowaani ennene so tomanyi oyinza obanga gwe obadde okyali kuteera ku kajiiko katirinde sowaani bye.